Polisi ya Uganda yungudde abasirikale abasoba mu 12 okuva mu kitongole kya Fuel Force Unit FFU nga bano bambala uniform ez'ebibombola bamanyiddwa mu kugumbula bekalakasi batwaliddwa mu bendo ly'e Masaka okufefeta abatemu abatadde Masaka n'ebitundu ebiranye okubunkenke. Asani Kasinje, director by'obufuzi mu polisi agambye nti abasirikale bano 12 bagenda kwegatta ku bannamagye okuva mu nkambi y'e Kasijjagirwa n'ab'ebyokwerinda abalala abayiriddwa mu bitundu ebirimu ettemu lino. Waliwo abaserikale abava mu kitongole kya Field Force Unit abambala ebyebombola ebyo. Tugenda kulaba nti buli district ne ku sub county omanyika ti tupulaningira ku sub county olugombolola yonna tujja kuba ne at least a platoon, kitegeeza nti tuyinza okubeera n'abaserikale nga asatu buli gombolola mu districts ezirina obuzibu obusinga districts endala. Kale nno bebo bava mu kitongole kya Field Force Unit. Sister agencies we ziri nga bw'omanyi tukolera wamu, tuyina Kasijjagirwa military brigade ya mechanized tukola bulungi nabo, brigade ya General Sande tulina ye, intelligence services tulina zo. Asani Kasinje agambye nti polisi eregera kusindika pikipiki za ensoba mu 10 ne kabangaliza polisi eziwerako okwanguya ebyentambula ebyabakuuma ddembe abo mu bendo ly'e Masaka okwanganga abatemu bano. Agambye nti pikipiki ezo ne kabangali zijjiddwa mu bitundu by'eggwanga ebirala ebitebenkevu mu kadde kano. Tujja kuleeta motoka tuzijje mu bitundu ebirala, patrokas tuziteke mu bitundu ebya Greta Masaka. Tujja kujja hizi pikipiki eziriwo ze tuyina empya, tuyina pikipiki empya zibadde zigenda mu kitongole ekirala nayo ku nkola eno tujja kubanga tuzideployinga bitundu by'e Masaka. Tuyina pikipiki zisukka mu 10 tugenda ziteekayo zijja kukola. Kale na mafuta nevidara emere nevidara log plan yeyo yetugenda kozesa okulaba nti nno tubeera mu bitundu abantu bye babeera nga bafiringa insecure. Asani Kasinje agambye nti ye n'abakulu abalala mu polisi okutandika n'enkya ku Sande bagenda kugumba mu bendo ly'e Masaka okumalayo sabiti namba nga badumbira ebikwekweta ebyokufefeta abajambula abatabana Masaka. Ero ne yeweze nti mu bbanga eryo baline suubi nti banaaba batudde ku nfeete. Ngenda kulembera media ni mobilization plan. Tuina plans operation order yafe, waro plans za media and mobilization zengeda kukulira, waro plans operation, waro plans za communication strategy, waro plans za intelligence, waro plans za investigations. Kakati zomulimu gwange wikendi jengena kumala e Greater Masaka region kulaba nti abantu basomesebwa, abantu ba mobilizing okulaba nti tuzizomenye bw'amateeka buli mu kitundu. Ebye Masaka nga bikyali bityo wabaddewo akasattiro mu kisenyi wakati mu Kampala abaana 14 babaweereddwa emmere egambibwa okubaamu obutwa baddusiddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago nga bataawa. Abaana bano ba mukyala ategere ekisekeri ababiri lyokka. Emmere yembi nyaabwe yagibagabudde akawungisi k'eggulo wabula waayise eddakiika ntono nnyo ne batandika okutanaka. Kiteberezebwa nti omuceere n'ebijanjala abaana bwe Balidde byalungiddwamu kalyo kawulire nga kiwaliriza poliisi ya Kampala mukadde okutandika okunoonyereza. Emmere eno ekwabadde omuceere n'ebijanjaalo bitwaliddwa mu kkeberero lya gavumenti okubyekenneenya n'amazzi ge banyweddeko okuzuulira ddala ekituufu. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Eminal Local yesigira alabudde abantu obutalagajjalira mmere n'okwekengera abantu be babeera nabo. Ekitongole ekibudaabuda abalina akawuka ka mukenenya ekya Tasso mu bitundu eby'entebe ekyolekedde okuggalawo olw'okubulwa ensimbi ez'okuyimirizaawo emirimu. Kitegeezeddwa nti ensimbi ezisoba mu bukadde bwa $2 ezaalizibwebwa ekitongole ekyo okuva mu bavujjirizi ne bannamukaga ab'ebweru wa Uganda ezaayimirizibwa kati ebbanga lya myaka 40 miramba ze zivuddeko embeteza. Okusoomoozebwa kuno okwanjuddwa ssente w'olukiiko olw'oku ntikko olubudaabuda abantu abafuna obuyambi ku ssente eyo Solomon Rubondo mu lukiiko olwamuula abakozi ku Tasso entebe. Olukiiko era lwetabiddwamu n'omupaka w'ekitundu kino Michael Kakembo Mbwatekamwa. Kale ni emyaka nga 3 emabega badonazi baffe bakyusa mu ntegeka yaabwe mulimu CDC Center for Disease Control ne USAID ne bakyusaamu naye nga ekyavamu ebyo byonna nti ssente obuwagizi obutuweebwa bwakendeera. Kakati ndiri tusaba ffe nga center twagala $1 million buli mwaka gavumenti zosingie zitutemu zijja kutuyamba kinene nnyo.
akulira obujjanjabi ku ttabi lya Taso ery'Entebbe Dr. Samuel Kamuga agambye nti olutuukidde leero nga nga mu kiseera kino bakaluubirirwa okubudaabuda abantu abasoba mu kakaaga okuli abakyala ab'embuto abayonsa balinga ebikumi bibiri n'omusobyo abaana abato abali wakati w'emyaka ogumu n'ekkumi n'omunaana bali mu bibiri nsanvu n'omusobyo kyokka bano boolekedde okukosebwa akawuka kano olw'okubulwa obuyambi. Tukyalina challenge nene nnyo ng'eggwanga nga East Africa n'okutwaliza wamu mu nsi yonna kubanga kati ensi yonna yafuuka global village. Omuntu ali positive avaano n'agenda e Nairobi n'agenda e Rwanda asobola osigala ng'asasaanya obulwadde. Ekyo kitulaga nti obutalu tulinga abatandika obutanzi ate n'ekiba nti wabaddewo okulegezaamu. Mbaka w'ekibuga ky'Entebbe Michael Kakembo Mbwate Kamwa yabadde omugenyi ow'enjawulo mu lukiiko olwo yanyamidde nnyo bawulidde mbaka obwo nti ettabi olwo bayinza okuliggalawo n'asuubiza okulondoola ensonga zonna. Ejo ekigambo kya Taso okuggalawo kikwata ku gavumenti butereevu. Yatuusa gavumenti kano ke kaseera etandika okutema atema sikwenda bulinzi presidential initiative ne minister of finance ne parliament tutementi guno omutemwa tuwadde Taso egende yongera okukola omulimu gwayo ogw'okutaasa eggwanga. Bannayuganda balivinga a very positive life bakole emirimu gyabwe basomesa abaana baabwe ne bannamwandu bakendere ne bamulekwa bakendere. Omubaka ono Kakembo omubaka w'ekitundu ekyo abadduukiridde n'ensimbi akadde kamu eza Uganda n'abasuubiza nti wakaba wanga buli mwaka. Omusomesa omutendeke yaguba ku kyalo olw'okwewaako obujulizi nti yalina omukono mu kwokya mmotoka ya minisita n'okwenyigira mu bikolwa eby'akalogo kalenzi aludde ddaaki n'akomawo ku kyalo wakati mu kkola effujjo eritagambika. Jime Sekabiito Kaltuvire ku ntono. Omusomesa Jamida Nambi asomesa musomero ya government ya Kyabakaga Muslim Primary School abadde yagobwa emitete mu town n'asenga mu bantu be emateto oluvannyuma lwa minister owaguno naguli mu ministry y'ebyobulamu era omubaka wa Mawogola West Hajjati Hanifa Kawoya okumwetwalya n'amutwala ku police Sembabule ng'amulumiriza ng'ebbanga lyonna bw'abadde akyogera olunye n'okwewananga bwe yalina omukono mu kwokya mmotoka ya Land Cruiser V8 eyakwata omuliro mu biseera eby'okunoonya akalulu akawedde. Jamida Nambi yachogera angalunywe nti yali amwesasuza oluvannyuma lwa minister Kawoya okukwatana galira bba ku bigambibwa nti yali yamubbako ensimbi ze. Minister we yakwatira omusomesa ono n'amwetwalira ku polisi n'amuggalira okumala sabiti namba n'abatuuze emitete bali bamaze okubaga ekiwandiiko kibaawo ab'obuyinza nga bamugoba ku kitundu kyabwe nga bamulumiriza okweyisa mu mpisa ezitali za buntu bulamu ng'amukkola ebigambo ebitayisika mu kamwa ssaako okwenyigira mu bikoma ebyakalogo kalenzi ekyavaako na abantu abamu okufa atenga abwe yewana. Mukyala Jamida Nambi olutuuse mu kitundu akoze effujjo eritagambika ssaako n'okusima ekinnya ekinene okuliraana ekisaakaate kya muliraana we Yiga Abudu ng'agamba nti agenda kuzimbawo ekinaabiro songa ne mukyala Halima Namusoko bwe baali bagugulana ennyumba ye mu kiro ekikeesezza olwaleero bagikubye amayinja era wano abatuuse basabye ab'ebyokwerinda okusitukiramu bamuzze gy'abadde nga tebannaba kuvaayo okuwanvuya ku maloboozi gaabwe. Nze Jimesa Kabito ku lwa CBS wano emitete. Nga bannabuddu bakyasattira olw'abakijambiya abalumba ebyalo ne batemaatema abantu ate abatuuze ku byalo ebisoba mu musanvu mu luka gw'e Butayunja mu ggombolola y'ekibinga Bukomansimbi basula bakunadde oluvannyuma lw'okulumbibwa ekisolo ekitannaba kutegeerekeka nakati kiri ensolo zaabwe n'okuzinuunamu omusaayi. Ekisolo kino abatuuze kibateebereza okubengo abalala bakiyita mpologoma olw'engeri gye kisaanyaawo ensolo kisinga kutambula mu ttuntu okuva ku ssaawa mukaaga okutuuka ssaawa munaana ne mu matumbi Buddeyo. Ssentebe w'ekyalo Butayunja Eriya Musoka ategeeza Kyabbasa nti kati batambulira mu kutya nti obukambwe ensolo eno bwekozesa mu kutta ensolo zaabwe eyinza okubatuusaako obulabe. Ekisolo ekyo mulimu ze kituga obutuzi ng'etuganga bw'olaba engo mulimu ze kirya n'ekiryako ekitundu n'ekireka awo naffe kyatutiisiza nnyo era kati n'abaana tutyo batuma ku nzizi tutyo kkeera okulima nga ffe abalimi tutyo kkeera okukola buli kimu olw'ensonga ekisolo kitandika ssaawa okutandikira wakati wa mukaaga ogenda mu maaso kikoma ssaawa munaana awo ne tusaba buyambi bannange ekisolo ekyo kifuuse obulabe mu muluka gwaffe guno.
Sente wa district ya bukomansi mbi Fred Nyenje Kaira sinzida mkakwa kaibu tayunja na gumi Abatuze nti district ba kulagira polisi kwa tagaina ba kugumu bie nsolo babe kuchiba kulida Abatuze. Meya wenansa na Regina Bachite Nakazi ya wanja gide government yangu ilizeke niteka teke yoku gema aba anaba masomero na abasomesa amasomero kaguraba anabade kusomero na gamba ti abazadde banji bamutu kilide ilabali mmaziga uluaba anababu kono neka. Meya Bachite abada yogiri banda maulire na gamba nti aba anabamu befu mbizabu kanabuka baize mizemi biyo muri obubi okunywa enjaga n'ebirala bwatu kwe kusaba government bulikye kole ekikole mbwangu. Twesanze abazadde bangi kati abaleeta okwemulugunya nti meya tukoze tutya kuba abaana baffe abawala bangi abasobera masomero g'ekyalo ngobuzi obuliwo nti abazadde abaana baabo baana kati bugenda mu byalo eyo osanga nti baabaana abawala kati bubasalawo okwefumbiza bulaba obwana obuto bwefumbiza buddusa awaka bwagenda ku luzzi bwebamutuma takomawo bwagenda okuleeta enkuta dda kati ate abazadde ababadde babakuuma bazi baguddewo lockdown nabo bazeeyo okukola kati abaana abaleka waka nga tewaliwo n'ababuli omwana tuka mpi 7 nga ine miaka 15. Akasiza anti government erina okwongera okukola enteekateeka y'amaanyi eggwanga litambulire wamu n'ekirwadde kino tingojiko obutabanko mumaka naye abaana bagenda okufuuka ekizibu eri eggwanga. Bwe buzibu bwe tufunye nti tetukomye ku baana kufumbirwa kokka naye ate n'okubula babuze ate ekyo kyali baddaawa sonze kyensuubira nti COVID ajja genda nkya ffe tumukkiriza tusobola okutambula naye naye sobola kutambula naye nga gavumenti ekoze ekyetaagisa ekyo. Abatuuze mu disitulikiti ye Kalungu Mbuddu abafuna ensimbi z'emyoga beewuunyisizza omubaka wa paalamenti wa Kalungu West Joseph Gonzaga Ssewungu bwe bagambye nti baali bamanyi nti ensimbi zino Prism 7 yazibawadde kweyozaako nnaku olw'omuggalo ogwabakose ennyo. Abatuuze bakukulumidde nnyo abasomesa ku nteekateeka eyo bwe balumiriza nti babawuddisa. Babadde mu nsinkano n'omubaka wa Kalungu West Joseph Gonzaga Ssewungu abadde anoonyeza ku nsimbi ezo era baasisinkanye bamutegeezezza nti ensimbi ezo zagira mu kiseera eky'omuggalo wakati mu kunoonya akalulu abasinga ne balowooza nti ebisawo bya ssente bino Prism 7 yali abibawadde kweyozaako nnaku. Erinya wasaisima akulira sako ya bamakanika mu Kalungu West okusinzira ku bukulembeze obwannondebwamu bo bannange balowooza nti nzize ku district mbafunirayo ko ku sente nga bwe kyasooka nti sente zivudde wa president kutuyambako kwezazzaawo ku lockdown ebaddewo wabula twagenda okutuuka eno nga kyanjawulo nnyo n'olwekyo nti emyoga gyandibadde mirungi naye okusomesa abantu ku mutendera ogwa wansi kwagaana. Amanya Maria Mkayemba manyidwa nga mama Shamira Kyamuliibwa nga ndi mu saluni myoga association. Sente twazifuna netuzifunira mu budde ne butufaako naddala wabwalo kodawuni. Avunanyizwa ku nteekateeka y'emyoga mu Kalungu West Junju John Bosco ategeeza Ssewungu nti bo abakwasaganya enteekateeka eno tebalina kasiimo k'abaweebwayo ate nga bakolera ku bugubi. Wabula RDC we Kalungu Pastor Kalebu tukayikiriza wakanyiza ebyogeddwa Junju nga agamba nti alime kwewolereza kubanga sente z'abaweebwa wabula ne Junju amuzemu nti baakoma kuweebwayo akasente mu mwezi ogwa November omwaka oguwedde ekitabudde omubaka Ssewungu. Technical people unero bafuna allowance. Who are the technical people? The district commercial officer and his team. Who you Junju bafuna? No, but, no, from microfinance? Yes, from government. From November up to now. If you have never, that's an area. Omubaka Ssewungu ategeezezza nti byakunganyizza agenda kubitegeeza paalamenti n'asanyukira nnyo enteekateeka y'emyoga gy'agambye nti mu kitundu kye teyatabiikirizibwamu byabufuzi. Ekisingidde ddala okuzuula mu nteekateeka y'emyoga ate ng'abantu bano boogedde mazima gyajjira mu budde bubi ng'abantu tebabatendese bulungi abantu baasobola kulowooza nti sente babawadde bubi naye bwe yogera nabo bakubulidde ebirungi ebirimu kwa bonna bakkiriza nti baagala okusevinga. Ekyokubiri, Microfinance Support Center yazannya omulimu munene nnyo ogutayamba bantu n'ereka district leadership abakulembeze ba district nga balina roles bazannya okujjako bawa instructions.
Ombaka wa parliament ya chikida magula South Mary Goret Namuga alabudde abakozi ba government abalemesa abantu abawansi okufuna mu nteekateeka za government naddala mu byobulamu n'ebyenjigiriza nti bebaleetedde enkulaakulana okuzingama mu bitundu byabwe. Era Namuga y'omu ku baminisita abalayidde olunaku lw'eggulo mu gavumenti y'oludda oluvuganya mu parliament, agambye nti baagala okulaba nti abakozi ba gavumenti bakendeeza okubulankanya ensimbi eziteekebwawo mu byobulamu ebyenjigiriza n'ebirala. Namuga nga ye minisita w'ebya science ne tekinologiya ku ludda oluvuganya agambye nti beteefuteefu okwanganga omukozi wa gavumenti akyesibye mu kutyoboola eddembe ly'obuntu. Kuluno ngoludo luvuganya wansi w'ekitwa Mathasi Mpuuga luvudde okugeza okubako organized tugenda kufuba okulaba nti bannayuganda tubawa kye basuubiramu nga tutadde ebyobufuzi wabbali. Tugenda kukwatiza wamu ffennanga ebibiina ebiwabula okulaba nti abantu beeyagalira mu nsi yaabwe, amateeka gabeerewo ate gagobererwe, ebyobulamu gavumenti amalwaliro gabeeremu eddagala. Bw'otunuulira ebyenjigiriza amasomero gaffe ag'abaana basome ddala ddala gabenga amasomero omwana we Uganda gasobola okufulumiramu w'omuntu wa wansi n'aba nga naye asobola okufuna omulimu mu Bank of Uganda, eddembe ly'obuntu okutulugunya mukulabye. So ebyo nabyo tugenda bitunuulira okulaba nti amateeka agateekebwawo gavumenti egatuukiriza abantu basobole okweyagalira mu nsi yaabwe. Benefit ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwebale nnyo okuwuliriza.